nate tubaniriza waneno ku Press Times tukomyewo ono mukoko na Vubo Kenya Herbert nga atuzaira program lwatu twabagamba twagiyita ebyafa bya Buganda Bukenya wanjisewo tujjukira amatikira gasa abasajja nti gano nakulwancha yesewo ngenda kukwatibwa wali ebi twakoma wali nga tulaba kabaka kintu wagamba ye te akyali kabaka lwansonga tamanji yakola ki jiva taina kitwandise masiro oba kijja tebamuziika so leero tugenda kutunulira kino kati watwakoma nga tulabye abaana abazaalibwa mukyala w'ennambi omu nafa Walumbe namutta kati oyo omwana first born wa Kintu bali bamuyita Lubaale era abasinga tebamanyi nti Kintu yalina abaana bangi obayi bakabaka bedda bazaalanga buzaati tebalina kye bakolanga tebayiganga tebakola kyokujja kugendanga tiyayiganga ko lumu naye ng'ebiseera ebisinga byalinga kubeera mu lubiri kubeera n'abakyala baabwe nga babiri bataano tebali tebagererwa kati nga olaba mu Bible King Solomon yalina abakazi bangi kati nawano wekyali nti bakabaka bayoyanga n'abakyala bangi naye omwana eyasooka owannambi baali bamuyita Lubaale era gundi omulangira Walumbe we yakola ki we yamukwata n'amugjawo n'amutwala we bali mawugonga n'amutwala ettanda n'amuttira eyo kati n'akomawo nga talina mwana bamugamba omwana gwe watuttaaliwa tamulaba kati nambi kwe genda okuweereza obubaka owa kitaawe Gulu ekitaawe n'asindika Kayiikuuzi ajja akwate Walumbe amuzzeeyo emugulu ekyaggwe kati oyo omwana ye yali agenze kati na omwana owokubiri kati yamanyikiddwa gwe tuyita Chwannabaka oyo Chwannabaka yazaalibwa mu biseera bya 1200 nga 10 mu 10 awo n'akwata obwakabaka mu 1203 naye yakwata obwakabaka mu 1203 n'akulembera yali musajja mulungi nnyo ebyobufuzi bya kitaawe yali abimanyi bulungi yali mukulembeze bulungi kati naye yazaala omwana gwe bayita Kabaka Kalemeera mwetikiza nkumbi bamwetikiza enkumbi kubanga okukola ki ketuyita okuweesa ebyuma kwavadda kwavadde okuweesa ebyuma era n'enkumbi zavadda kubanga bajjajjaffe balimanga amatooke n'emmere endala yonna baali balimi kati Kalemeera yali muvubuka we yali akula n'afuna effujjo mu 1204 awo n'afuna effujjo we yafuna effujjo Kabaka Chwannabaka n'amuweereza ebunyoro owa eyandibadde kitaawe kubanga Kabaka Kintu muganda we Winyi ekibulala Masindi je yaliyo ebiseera by'omukama w'ebunyoro oba Kabaka w'ebunyoro n'amuweereza eyo wani owa kitaawe omuto abeere kubanga yalina effujjo ng'alwana akola kiramuweereza ebunyoro kubanga omanyi Kabaka tebakulira babiri mu ggwanga limu n'amuweereza akulira eyo nti alidde okukola ki okumusikira kati yamuweereza ebunyoro naye nga bwomanyi omuvubuka Kalemeera n'akola ki neyeegomba ate muka kitaawe omuto Kalemeera weyeegomba muka kitaawe omuto Kabaka Winyi ekibulala era ne mu Buganda muno mulimu abalangira b'ekibulala Katikkiro atera bogerako nnyo ne omwezi oguwedde era yabogerako abalangira b'ekibulala mwe mulina omulangira gwe bayita omuyimbi gwe bayita omulangira Suuna naye omu ku balangira b'ekibulala kati munnaye nga yeegomba muka kitaawe nga bwe nkunyonyodde nti nno Winyi yali muganda wa Kintu kati mukyala we omuto ate omulangira weno n'amwegomba ng'agenza okukola obupakasi ebunyoro eri ekibulala kati kibulala kiri eri saidi z'Emasindi oyita Luweero n'okwata eryo ngadde Masindi kati munnaye we yamwegomba n'amuzaalamu omwana kati we yamuzaalamu omwana kati omukama n'akimanya Winyi nti mutabani wange azadde ki manya muzukulu wange azadde mukyala wange
kati munnaye n'agamba muzukulu wange azaala atya mukyala wange bamuleete kati munnaye Ssekabaka Kalemeera kale Omulangira Kalemeera ebiseera ebyo n'adduka kati mu kudduka n'agamba kanziri wa kitange nve wa jjajjange ani Winyi kankomewo ki e Buganda kati mu kudda e Buganda yafiira mu kkubo baami musajja wattu era mu kufiira mu kkubo teyasobola kutuuka Buganda kati Nabachwa naye mutabani wa Kintu naye yabula bubuzi yamala okuzaala n'abagamba bannaye nze sobodde kuzaala naye mutabani wange namusindika wajjajjaawe Bunyoro Kabaka Winyi nawulira nti yali yazaalayo ki yagala muka Kabaka mukajjajjaawe n'azaalayo ki omwana naye mugende mumunoonye kubanga tulaba ebiseera ebyo ow'effumbe Jebbi Walusimbi Katikkiro asooka si ono Jebbi Walusimbi yaliwo mu biseera mu 2002 nga Katikkiro mulanya muli amaze avudde ku ntebe Katikkiro Jebbi Walusimbi abaddeko yavaawo ku luno ono omukulu alokaddeko ow'omutima ani Katikkiro waffe ono Charles Karoli Peter Mayiga kati Jebbi Walusimbi oyo waluweera Walusimbi ow'effumbe ku mulembe gwa Kintu si yasooka kati munnaye Nabakka Katikkiro yali Walusimbi ow'effumbe kati n'abagamba bannaye nti Nabakka yatugamba nti ayina mutabani we yakola ki yazaala Kalemeera ayina muyo omuzukulu we gwe bayita Kimera bwe yaladda yamulekayo kubanga yamuzaala muki mu mukyala wa jjajjaawe Omukama Winyi kati munnaye n'akola ki Katikkiro Walusimbi n'akola enteekateeka agenda akima Omulangira